Mama wana. Ate ogubadde. Woti wokulisayo omwami wo. Anti tubadde tetukusuubira. Anti kati era nzize. Okomyewo okukola ki? Okomyewo okukola ki? Tewali sikoze. Tokoze ogenda kulya ki? Ate ze nalese waka. Walese mmeka? Mutwalo. Waliwo abantu bameka wano? Muliwo babiri nze ndi wakusatu. Anti buli omu ttaano ttaano kati ez'okusatu ziba zivaawo. Ttaano endala ziba zivaawo. Abantu babalekera n'akasanvu. Akasanvu? Wano wange bali nabo balina bajeti yaabwe. Tukole bwe tuti. Kanaabe ngende. Mukulu, weebuulire. Olaga wa? Kanaabe ngende. Lwaki Ngende kanaabe nze ngende. Sijja managinga baana naawe. Omwana nnumya omutwe naawe omuntu omukulu onnumya omutwe. Bulijjo ngukulumye. Matu gguka nyuma waggale. Genda obeereko mu basajja banno. Obeereko eyo ofune ne pulaani eyiiya. Kati okomawo waka obwongo obuzibikire bbuli. Basajja bannange oza bo tebagenze kukola. Tebagenze kukola kati nawe lwaki tofunye bwongo bukola? Nga Ronald ye nkomyewo naye naye ali wa mukazi. Anti ewuwe wuwe. Lwaki omalako emirembe? Wano wange. Anti kati kannaabe. Kale mpa engoye ŋŋende. Ng'ani azikuwa? Zizozo. Kyatandika ddi? Watandika ddi osaba wano engoye? Kakati siwano siwensula. Genda ojja kudda olwo. Kati nzira olweggulo ŋŋendewa. Genda, genda, genda. Olaba oti ku mutwalo gwe nalese paaka 5000. Nawutako n'emmaama. Nyabo kamuteme namwandu akatema musika. Anti nawutako emmaama. Ng'ozitwala wa? Kati kati onfuukira akabizi k'ebitaano. Gwe lwaki onfuukira owange? Leka nno munnange. Labika olina ky'onjagaza. Ojja kunjija mu mbeera. Tojja giyingira aganyako. Ennyumba gwagisasula. Wemba sinze ndisasula taata. Otandise n'okunnangira wonsuza. Naye abakazi tujoogebwa. Ate mujoogebwa nange naku oli wammwe. Wannyamba okundeeta naye okunzizaayo kigenda kukufuukira ekizibu. N'emirambo bagitwala. Okuttana mu kiwato ng'oyogera nange kyatandika ddi? Tiyiga bwe bakwata obusajja oba wajja kufumba. Omanyi olutalo lw'abakyala olwo kulinga kuzaala. Sajja gweze nako okummanyiira. Kale kaŋŋende nja kudda ku Sande. Genda. Nze abange tekigenda nno mu by'okusaaga. Taata Naaki. Taata Naaki. Naawe. Bannange omusajja agenda. Taata Naaki. Kigenze. Komawo nno jangu ogende ondeetereyo ku mutto. Sanonya bulungi nno. Balansi we nga tebamumpadde. Owaki? Nalese sente mmeka? Ebiri. Ofumbye ki leero? Binyeebwa. Ate mmere? Lumonde. Kiro y'enyeebwa ya mmeka? Ya mutwalo. Afu eba ya mmeka? Ya ttaano. Kwota eba ya mmeka? Ya 2.5. Wafumbye ki ku byombi? Kwota, kiro oba afu? Kwota. Kwota ya 2.5. Lumonde wafumbye wa mmeka? Wasatu. Ate amanda? Ga bbiri. Si ke kasanvu ebitaano? Ku mitwalo ebiri ssente ziba zibwa balance. Kyatandika ddi? Kambuuze. Waliwo w'ogenda ne batakuwa balance? Ng'oguze ki? Nalese emitwalo ebiri. Okozesa ku kasanvu bitaano. Nze ate siranga lumonde. Actually mmere yo n'ogenda gyerira n'abaana bo. Lwaki tompa balance oyo? Ekyo ne tukita. N'ebigere nno ebyantunda nabyo byanzita. Simanya gy'ova bakulungidde kyayi w'enjayi ono gwe mpulira abaana bagambe. Ate atya? Bakulungidde kyayi w'enjayi? Si bubbi obwo. Butya? Binyinyonnyola empulire. Kyatandika ddi? Okukola ki? Nga nsabye byange, nsabye bibyo. Wabinteresezzaako? Saakuwadde, nakuwadde emitwalo ebiri. Walesezza ki? Z'akameeza kulya emmere kya misana. Akameeza kaani? Kaffe ng'ewaka. Kakikazi. Waliwo gyogera ku dduuka ne batakuwa balansi, olaba ne wooteeri bagaba balansi. Kano akameeza akange kakikazi. Kabe malaaya era ga nti mutwalo. Tosobola kuŋŋamba nti naleese 20,000 okozesezaako 75 ng'ate ogumu 2,500 ogulemedde. Tojjawo obubbi. Naye bannange. Leka obubbi. Bannange. Oba bubbi. Bannange. Tewajja kungaggawaliramu. Tonkuba luseke. Tonkuba luseke. Naye bannange kino ekisajja bannange natomera. Naawe oli kikazi. Natomera. Nange natomera. Saamanya nti nfunye mubbi. Nange saamanya nti nfunye kisajja sajja. Tojja kumpita kisajja, siri nsogasoga. Nina Rolex mu mpale. Osanga kyandibanga. Naye kola bw'oti. Tukulenga abantu abakulu, baana bajja tuge. Mpa 50,000, osigaze 75. Naye okimanyi nga luli wagenda nkubanja. Ate ziriwa? Luli tewatulekera ssente. N'oŋŋamba ngiye ng'omukyala wange. Gwe tewalya. Bulijjo mbadde sirekaawo. Nali simanyi nti waleeta katapira ya kulabirira wano mu maka go. Kati nze sikulabirira. Nze ze nkuwa zenziriza. Ze nkuwa zenziriza. N'okitunuulira nga kitunula nga enkola etuleko nedda katogo. Ku ssente zange. Lekera awo.